Musibya mutya abalungi abampuliriza mwe bali kwekomera ku Prejani Media TV gwe atanaba kulike kanto subscribe agenda maaso kikole bwangu nnyo tusobole okwongerayo amule gafa entertainment sakuna ga sports gasange ku prejanimedia.com wali amawulira amalungi atera amanyuve nnyo gotusanye kulabika nti ogenda maaso osuwe njagala okutegeeza enkyawunaku olwaleero nti omukulu Jamiru mukulu avuddeyo n'ategeeza nti no gavumenti ya Uganda yagenda maaso n'okulabika nti nateera esponsoringa ADF okola ebikolwa eby'obutujju. Gavumenti ya Uganda saako ne Museveni wako omukulu ono ngalabikako eri kooti eyasibibwa e Tanzania n'abantu abalala 38 yagenze maaso n'akakasalunye n'agamba gavumenti ya Museveni yagenda maaso n'okulabika nti nateera esponsoringa ebibinja bino bya ADF ne basalawo okulabika nti nateera beerimbika mu bantu. Omukulu ono ne banne bavunaanyizibwa omusango gw'abaana 8 abafiira mu Kichwamba Technical Institute ne bagenda maaso ne battibwa mu 1989 bamuvunaana okulabika nti yalimu ne banne mu bikolwa bino eby'obutemu. Jamiru mukulu ngalabikako eri kooti yageze maaso n'ategeeza nti gavumenti ya Uganda yadde ebavunaana emisango egy'okutta Kigundu saako ne Andrew Felix Kaweesi. Gavumenti ya Uganda yennyini yali mu bikolwa bino ebyokuwa abantu ebyokukozesa saako n'okutta abantu tewaliwo kirala kyonna wabula bali mu kubuzaabuza kukola bintu bitakola bulungi. Bannayuganda kwe kulabika nti nateera beerimbika mu kibinja kino ekya ADF kwe kulabika nti Museveni agenda maaso n'okuwa abantu bano ebintu ebyokukozesa basobole okulabika nti nateera bata bannayuganda. Jamiru mukulu agenze maaso n'akakasa ensonga eno si yekka ne Fred Kajubirumbye yavaayo n'akakasa ensonga eno n'agamba gavumenti ya Uganda eri kwerimbika mu ADF naye yennyini yagenda maaso n'okola ebikolwa eby'obutujju. N'olw'ensonga njagala okugamba gwe ampuliriza genda maaso osabire eggwanga lyo kubanga lyo liri mu matigga. Bintu bingi ebigenda maaso n'okubeerawo naye ate ne beerimbika mu bintu ebitagasa ate era ebitalina makulu gwate bagenda maaso n'okwerimbika mu kibinja kya ADF. Omukulu ono Jamiru mu nsonyiwemu katono agenda maaso n'akakasa ensonga eno ye kennyini kubanga yalabiseeko eri kooti. N'olw'ensonga njagala okitegeere naawe ampuliriza yonna gy'oli nti omukulu ono agambye gavumenti yennyini yagenda maaso n'okuwa aba ADF okola ebikolwa ebitemu ebyessi okulabika nti nateera bifufugaza eggwanga naye nga beerimbika nti no kibinja kya ADF n'okulabika nti nateera batubuzaabuza. Nateera bwe kityo nja kuba nkwongera amawulire amalala tosaanye kulabika nti nateera ogasubwa. Weeyongere okwekumira ku Prejani Media TV amawulire mangi nnyo nzija nago ag'entertainment gasange ku prejanimedia.com nkutumiddeko gwe yakuumidde Dubai, Qatar, Saudi Arabia, Oman yonna naye munnayuganda eyakuumidde mu ggwanga lyattu Uganda Kamaloso kokomawo naye kyenjagadde okutegeeza nti Jamiru mukulu eyakwatibwa kwala baali bateebereza okulabika nti bakola ebikolwa eby'obutujju yavuddeyo n'akyatiriza lunye nti omukulu pulezidenti w'eggwanga ne gavumenti ye bagenda maaso n'okukola ebikolwa eby'obutujju. Kankomewo.